Well, NBS TV, Avudeyo Nayogera Kunsonga zabana maulire bayo, okuli Kayz Kawalia, oba Isaac Kawalia, Brian Wako, ne Mako. Yes, finally, NBS TV, Avudeyo, nebogera kunsonga zino, nebatubulira chiche chidako, chiche chiriwo, oluvanyuma lwabano, okusindikibwa mu komera ekitalia. Yes, ngabo kimanyi bulungi nti sawa zino, Kayz, Brian Wako, ne Mako, bali chitalia, NBS kati Avudeyo Nayogera Kunsonga zino. Ogambo otya, weba ninyo kwe kumira ku The Buzz UG. Yes, amanya batu ita The Buzz UG. Wabula wumanga tunaba kusubscribinga. Tukusabanti soko subscribinge, onyigene kukade, then tubenga tutambulira wamu wano ku The Buzz UG. Amanya bambi tafula. Ngabo chimanyi bulungi nti olunakulwa jo obulunakulwa yesterday bana maulire ba NBS TV okuli Kayz Brian Wako ne Mako basindikidwa mu komera ekitalia era bano bagenda kudamu kuletebwa mu koti ena kuzigenda kubera 15 mwezi guno ogwe 10. Well, mujukira bulungi nti omuyimbi omulangira suna weeks ngabiri mabega yavayo na laira nti bano ajja kufa nabo oluvanyuma lw'okumwogerera ebigambo ebitali yo obo kitegeera wabula embera kateriwo elaganti Sajono tasaga. Yes, NBS 0, umulangira suna bidi. Yes, wabula abantu banchi, baba de bachebuza chichi NBS chekozewo okumekinga siwanti bano basajja oba banamauli de bano esonga zawe tezi wanvua. Obo chitegira, kakati omogezi wa NBS TV gwebaita Desire, Avudeyo Nayogera Kunsonga zino, ngagamba nti bosi wawe, King Karisa, alimukole chisoboka okulabanga abana bano bavayo mukomera. Actually ngena bawe edobozi lya Desire Nayogera Kunsonga zino na yenga ye Zahara Toto yavudeyo na ye Nayogera binji nyo yavudeyo Nayogera binji nyo nga gamba nti tali damu kuzanya music wono msajo mulangira suna kubanga ekintu chakoze techiri yo ye Zahara Toto agamba nti journalists need musicians and the musicians need journalists so agamba nti omulangira suna yakoze ekintu ekitali yo so esonga zobwezi chokwezi chali muganda wange abantu banje bavudeyo ne basaba ono msajja omulangira suna akakanye ku busungu asonyiwe bano basajja Kayz Brian Wako ne Mako wabula abalala bagamba nti Kayz abade akisusiza ekyokwogera ku bayimbi bubi nyo. Yes, I don't know what you think but I have seen very many people on social media supporting omulangira suna nga bagamba nti chakoze kya kabi nyo nyo kubanga Kayz abade akisusiza ekyokwogerera you know abayimbi bubi nyo. So I don't know what you think osobola tulekera o comment our comment section so that we can know what you think about this situation of you know Kayz Brian Wako ne Mako wabula kati kambawe Desire Nayogera Kunsonga zino izaba Kayz then wabanga tunaba kusubscribinga so kusubscribinge onyigene kukade then tubenga tutambulira wamu wanu ku The Buzz UG amanya bambita fula webali nyo olwalere era webagenzo kukole chabulijo sanga mukagao na kagwamu nebabera atenga batwalibwa kukoti era nebasibe yonga babagamba muno mujatani kera kwezi sawa zenyini nebalinda magistrate aludeyo na tukate eringa sawa zinise kukumia we wati wabude bugendele so bo neba pleading and not guilty of what they are charging era mukadako nebasaba okusaba bail so nebasaba okusaba bail eyo kitaba were omukiso ogutaba weredwa era magistrate onaze kusawe 10 wadde asubira okumukaga ate nabagamba mbu obudde tayina obali constrained by time mbu norwecho bajaba remandinga paka nga 15 omwezi ogwokutoba penga fe tuli confident nti abantu baffe baina human right yabwe okuulirwa baina human right ya ama okwa applying for bail okuulirwa era nga tuli confident nti mubanga lishali ya wala nnyo eze 15 tutuja zitu so that is our confidence tujina ama je kwegwele kutaka balo ya ba instructingidwa ama process iyo kweri tusubira mu banga lishali ya wala banafe bajja kubanga batu didengera human rights zaabwe nenga of course chintu cho tuzze tukirabanga kibaawo batera okubaako obuzibu bwe butinga obatuukako tulemate kweka anga nnyo okulowooza mbu kipya nnyo bangi bakiyiseemuko era nga tusuubira nti mu bbanga eritali awala era nga bo bwe bakiyitamu ne bannaffe Isaac umanyi mwinda Isaac Kawali Kayz Wako ne Mako bonna bajja kuba ate nga baddawo future nene nnyo era nga tukyakulira ddala
nga company. Olunaku olwaleero brand ziri musanvu wetu watandikira yali emu. So sikyagamba mbuno ate nga sigamba mbuno buli kikolebwa desire yanakikola toto yanakikola. So tewali kyakanaka leero tewali kyekwogera ku kifaananyi kyaffe kinene.